Muteka amatu mbabuulire ebifa mu maka mbibooleke, munanvuma ŋŋumye okukubibwa naye ng'ensonga nzirambise. Sizze kuyombesa Timoteewo naye mukyala we Nabweteme, zize kusomesa busomesa, alina amagezi ajayigemu. Mwana wange topapiriza, tulokalira gye nkulojere, omanyize byennyumya mbisengeka, simala gakuba siringishi. Baana battu byajja bwe biti, omanyi Timoteewo Sewanika naye mukyala we Nabweteme, bafumbo mu maka erudda eri, guno omulembe ogw'okupakasa. Mukyala Timoteewo yakazana n'apanga omudaala mu bujjuvu, olutalo lwa ssente ajja luwangule. Olwokubiri olwa Nowere yakeera nnyo n'azuukuka, n'ayolekera eyo gy'akola, ate omwami n'aleka waka, kuba kwolwo bo tebakola. Eri ewakolerwa Sewanika olw'ensonga ya Nowere, olwo olunaku oluba lwawufu. Kaakati nno ye Sewanika engeri mwe yasiiba waka wali, lyana liwala erito lino eryali likola waka wali. Olwo olwatwala omukisa gwe n'aliwulira nti wankuba akakabina akootiribiza, ebigambo bidobonkanye ne bekkalira okugenda gy'asula. Olwo omukyamu yali luddawa? Yali Timoteewo Sewanika oba mukyala we Nabweteme? Baba bali mbuliri gy'asula nga mutonera mutonera, kaali kamesa kato kati akadobonkanya sitenseni, bwe kakuluma emmanju bwe kati ne bafuna kino ekyekango. Anti Abaganda baalugera dda, embwa omukala esooka kudduka, bwe yafubuutuka Sewanika okudduka mbuliri gy'asula, olwo omuwala n'agoberera. Ekisenge baaleka batyo ng'obugoye obutono buno, kali akamisita Sewanika n'akawusigala omusiguze, oli wamu buli ku mabbali. Mulisa tooki sipaka mwana wange mu maka ga Sewanika, linda nzije nkuwe ekyaddirira ng'ebyo bimaze okubeerawo. Abakazi kamala buli sente muzagala kufa naye, weyoleka omusajja w'ewaka, bino bibirawo kambabuulire. Abakazi kamala buli sente muzagala kufa naye, weyoleka omusajja w'ewaka, tobanenya bwe bakola bino. Smart Studio. Abaganda bagera lumu, kyala Timoteewo Nabweteme zaali 10 ez'okuddeeka, agenda asanga Sewanika. Olwatuuka ewaabwe gy'asula kwe kumuyita Nalweyiso, ajja alabike ng'amutikkula, ebyajja bimenya ebitereke. Kyala neiba n'akamutema tinno mwami wa Sewanika, yaddusa agoba Nalweyiso, yebufuddeko akaseera kayise. Olwagenda eri gye basula ng'obugoye bali bwe baleka, ono amaaso kwe yatuusiza omulanga n'agutyemula, tinkomye luno sikyaddamu okufumbira Sewanika, mulekedde amaka ge babuwe ne mukyala w'omuto kati. Laba amaka okusaana bwe gatyo, nedda obwenzirumbe mwana wange, bw'oba nga tonnabumala lindako okuwasa babuwe. Naye omukyamu yali luddawa? Kano akawala ka Nalweyiso, mwami Timoteewo Sewanika oba mukyala we Nabweteme? Abakazi kamala buli sente muzagala kufa naye, weyoleka omusajja w'ewaka, bino bibirawo kambabuulire. Abakazi kamala buli sente muzagala kufa naye, weyoleka omusajja w'ewaka, tobanenya bwe bakola bino. Kukoba wano muleke nze nsooke okwebaza Beti omumbejja afumbeeka, munnange mukwano weebale, kyokka ebya misita Sewanika kasitambi bagambye eruddeeyo, bw'atyo bwe yafiirwa amaka gali. Buno bwensi bukola butyo, mundabira abatazze kundaba, batte Ssembiite abaagalwa, amanise makula mukoddomi, twafiirwa nnyo basudde weeraba. Mundabira abatazze kundaba, batte Ssembiite abaagalwa, amanise makula mukoddomi, twafiirwa nnyo basudde weeraba. Abakazi kamala buli sente muzagala kufa naye, weyoleka omusajja w'ewaka, bino